Okusinzira ku Jeweri ya Nabuma omu ku bategesi b'ebivvulu Vision Group eyise mu mikutu gyayo okuli Bukedde TV, olupapula, radio ne TV yaye ya Aban basazeewo okuwagira Mun G mu kivvulu kye yatumye ondisawubi ssente zange nga kyakubeerawo ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'okutaano omwaka guno kubanga bakizudde nga kumpi buli kivvulu kye babadde bategeka abantu bagala Mun G okukibeerako. Nga mtu mungi nyo kutake audience za pe atenga na ye mtu mungi tabi natatela kwa lami scandals kwa tukudeo mtu msupport ate Timothy Luzinda avunanyizwa kuchifana ncha company ya Pepsi agami ya tipalu denga bakolaga na bulonje no muyimbi Mun G nadala mkaufe gubaliko owasa la plesa Mun G ya tukolela bulonje nyo so betutu ukidida guno mwaka okola show ye ya ondisa ubi sente zangi ni fitwala banga chintu kwambanga chamwendo nyo kolagana no mvubuka abana yuka na basinga kwa bagala na yuka na basinga kunywa soda za fe Mun G mukogera kwe agamye nti musanyufu nnyo kubanga Vision Group company ya mawulire singa obunene mu ggwanga emuwagidde nga kino kiraga nti akuze mu kisaawe ky'okuyimba nze okupartneringa ne Vision Group kindaga nti nkuze mu music industry nabo basobola kuba nti bampa support kubanga brand the brand Mun G etuse ku level basobola okugisupporting langa bijo ona sabya abawagizi b'okujja mu bungi bamuwagire ku Freedom City ku mitwalo ebiri eri abakongo n'omutwalo gumu tugenda kubawa ekyakabi na mukaga miku mukago ijja kubanga bandi yange y'amaanyi nyo bakuba ebivuga bantiisiza abagala kuziba ku show nayo ate mu kaufe w'okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga aba Multichoice Uganda bavunaanyizibwa ku mikutu gya DSTV Nego TV batongoza akazannyo akatumiddwa Wangula School Fees Nego TV nga buna abazadde 10 okwetoloola eggwanga lyonna bakuwangula ebisale by'essomero n'ebyeyambisibwa mu kusoma okuli emifaliso ebitabo peni n'ebirala ku mutendera gwa primary ne secondary omuzadde yenna wajjebe okwetaba mu kazannyo kano kitukoze nti mu bulogula dikoda oweereza ka meseji ng'okozesa essimu yo ku kodi yaffe short kodi yaffe ya 688 feeno tujja kusobola okulaba nti dikoda yo mpya era oyingira butereevu mu kalulu ako upon renewal of your subscription or paying for GoTV Plus or GoTV Value, you type a message with your IUC number or decoder number and send it to 6488. Ddamba Tadeo, ne Procopios Lumu okusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.